te Allah umusajja wange munyongere Allah yagala kumva Allah munyongere muko Allah yongere okujeno Allah yagamba kul bagamba abachala abo kul abantu bagambe ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum Allah agenda kubabulira tagenda kubafaako singa munaba temukoze mutya temuwanikidde mikono faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama jazakumullahu khairan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم تلكم شونغا اجريتيرا ابافون بابا بيدي وكوبيرا انتي باو كانا جاكو غيرا بوينتين بإذن الله تبارك وتعالى قام انتي عدم التسامح او التسامح والمغفرة abantu okubeera nti abafumba ababiri waislamu ambao wanapendana lazima wakuwe na musamaha katika maisha yao nti abantu ababiri abaagalana baba baagala okwendereya n'obufumbo bwabwe n'omukwano gwabwe bateekeddwa okukola ki bateekeddwa okusonyiwagana tulifenna wabiranga Allah subhanahu wa ta'ala yagama anti wallahu yuridu an yatuba alaykum wabiranga Allah tabaraka wa ta'ala yagaru kubira anti atusonyiwa lwaki fa bagalana abaina betwagala abaina bebagala lwaki tetusonyiwa oja kweshanga anti kubafumba babiri abachala be batasonyiwa abachala barwawo kusonyiwa ayinzo kuli mbali mbantu akusenyiye ne wayitawo emyaka ebiri nakujjukiza wankola kino kyajjukira wallahi gwenga weerabira ninga atuwali alaga nti akoze eki banange atasamuh okubeera nti tusonyiwagana wakati wa wabafumba bameka nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeke mwabo abasobya nitusaba okusonyiibwa ebiseera ebisinga wakati w'abafumba babiri kasaabulawo okusonyiwa kitegeeza nti mugenda kubeera musawa mu kuyomba nakwawukana nisinga munnaakola ensobi n'akunyiiza oba gwe omunyiizizza n'omugamba nti munnange nakusonyiza naye mbadde nsaba onkole ki kikujjako ki salaamu aleikum ya akhi omusajja wa halali nga akusobeza n'akusaba omusonyi lwaki oba tomusonyiwa.